Atenderezebwa agulumizibwe oyo Kitaffe Ttonda ne Maama Nnamugereka abaawanga obuwangwa mu buwangire bwabwo. Ndi kitangaala, mbasindikira ekitangaala, ndi kwagala, mbasindikira okwagala, ndi bumu, mbasindikira obumu, ndi muwanguzi, mbasindikira obuwanguzi, mbogo mbogo kyewaggula erizaala enkambwe, gwaka sigwa kuzikira, mbalamusizaako ba kika na mwenna abampuliriza mu biti byammwe eby'enjawulo. Twebaza Kitaffe Ttonda ne Maama Nnamugereka weppo ne bajjajjaffe mu biti byabwe eby'enjawulo nate ku lw'akadde kano ke tulimu ak'okukyusibwa kw'ensi yaffe ey'omunda weppo ne wabweru. Katonda atudde munda mu nze alamusa Katonda atudde munda mu ggwe nga Katonda eyeetengeredde. Oli wa ddembe okubuuza omutima gwo ebitakkaanya na bigambo by'ogenda okubeera ng'owuliriza kusaba obisitule muguluka weeyongereyo n'obulamu bwo oba obikozese okubeera nga ozuukusa amazima agakutuddemu. Ebbaluwa y'akadde kano eva wa Ssaalongo Namuzinda amanyikiddwa nga Archangel Michael mu Lunyanyimbe egenda bweti. Mbalamusizaako nnyo abakama abaagalwa. Olunaku olwa Nnabamba olujja lweyongedde okubeera nga lujja eri sseŋŋendo yammwe Nattimba. Abaagalwa, ebyo byonna ebyayogerwa era ebyalagulwa byeyongedde okubeera nga bijja eri ensi yammwe nga we byagambibwa mu biro byammwe eby'emabega. Abaagalwa, ekifaananyi kyammwe eky'omuwundwa n'akakunizo ak'amayengo ako akakola ensi yammwe keeyongedde okubeera nga kafuna enkyukakyuka. Y'ensonga lwaki ebiseera ebisinga obungi mu kadde kano owulira embeera n'empulira nga olaba amazima towulira bulungi, obeera olaba nga ataawonewo oba olaba nga anaalumbirwa. Abaagalwa, temukyayina buntu oba buntu bulamu oba embeera ez'obuntu ze mwali muyina emabega. Ezo ze muzze mumanyi era ze muzze mutambuliramu era nga zizze zibaluŋŋamya mu lugendo lwammwe. Abaagalwa, mu ngeri ennyangu, njagala okubeera nga mbayisaamu mu lukwakwayo mu lugendo luno olw'olumuli lwe muzze mumulisa eri ensi yammwe. Era nga buli mwoyo gwonna ogutudde ku sseŋŋendo Nattimba mwe gulina okubeera nga guyita okubeera nga gweddiza obulongo bwagwo obusatu obunagusoboseza okusobola okubeera nga gudda ku sseŋŋendo empya ey'omutendera ogwokutaano emanyikiddwa nga the fifth dimensional sacred triad identity. Abaagalwa, obulongo buno obusatu bwe bwa Musoke, obwa Kiwanuka n'obwa Mukasa. Abaagalwa, mulina okubeera nga muyita mu kino. Mu kuyita mu kino musobole okubeera nga mufumiitiriza n'okweggyamu amayengo gonna agakola endaba yammwe ey'ebintu agali wansi w'okwagala era agatuddemu ekizikiza. Kyetaagisibwa nnyo nnyini ddala okubeera nga weggyamu ezo zonna enkola zo ze otambuliramu ng'oli mu nsi ey'okusatu n'ensi ey'okuna ey'emitendera egy'amadaala aga wansi. Abaagalwa, enkolagana yo ey'obuntu, ekisa kyo, endaba yo, ne biki by'osuubira okubeera nga bibeerawo n'ebyo ky'oli birina okubeera nga bitambulira mu kukkaanya n'obumu wamu n'omulongo wo gwe bayita higher self mu Lunyanyimbe. Abaagalwa, bino birina okubeera nga bitereezeddwa mu mayengo ago amalongoofu era agatudde mu kitangaala oba mu mitendera egy'ensi eza waggulu era nga gatuddemu obubaka obuggya n'amagezi ago ag'obwannaggwano mu butonzi. Abaagalwa, mu ngeri eno mpola mpola Mugenda mumanyiira ensi ey'okuna, eyo gye muzze mutambuliramu nga mukozesa empulira zammwe ezo ez'ekizikiza n'ebirowoozo byammwe ebyo ebizze bibatambulirako munda ya endowooza y'obwannaalongo bwammwe, eyo eyeeyongera okubeera nga eyerebwa n'okubeera nga etereezebwa ng'eggyibwamu endaba zonna ezo ezitakyasaana, ezo ze muzze mutambula nazo mu bulamu bwammwe obw'emabega. Abaagalwa, amayengo gano ag'amakyusa geeyongedde okubeera nga geesuukunda n'okubeera nga gatuuka buziba munda yammwe, era ne gayingira obutaffaali bw'omubiri gwammwe bwonna. Mu ngeri eno obutaffaali bwammwe bwatandika oba butandise okubeera nga bwejjamu amayengo gonna ago ge muzze mukuŋŋaanya emigigi gyammwe gyonna egy'emabega. Geeyongedde okubeera nga gasuukundibwa mu ngeri eno gasobole okubeera nga gaggyibwawo ate gasikizibwe amayengo ag'emitendera egya waggulu agatuddemu ensigo ey'ekijjukizo ekya bulamu emanyikiddwa nga the memory seed atoms, ezo ezituddemu ensigo eya bulamu. Nga we weeyongera okubeera ng'obeera bumu wamu n'amayengo ago ageeyongera okubeera nga gakula, omwagalwa, weeyongera okubeera nga otereezebwa okubeera bumu wamu n'omwoyo wo n'omulongo wo, oba omwoyo wo atudde waggulu wo gwe muyita omulongo. Abeera mulongo alabirira, oba gubeera mwoyo ogulabirira omwoyo ogwa wansi. Amayengo gano geeyongera okubeera nga geesolosa eri ensi yo era n'okwetooloola eri omubiri gwo gwonna. Abaagalwa, mu ngeri eno weeyongedde okubeera nga ofuna amateeka amaggya agagenda okubeera nga gatambuza obulamu bwo, era ago agagenda okubeera nga gakuyamba okubeera nga ofuna obubaka obwe weetaaga. Amagezi amatukuvu amaggya agagenda okubeera nga gakuyamba mu nsi yo empya eyo gy'ozze oteebereza mu bulamu bwo obw'emabega ne kaakati. Abaagalwa, essanyu ery'omuyiika, abaagalwa, ye nnono yammwe ey'obutonzi bwammwe, era nga buli kiseera egenda kubeera nga erabisibwa eri ensi yammwe, musobole okubeera nga mutuukiriza ekirooto kyammwe kye muzze muloota. Abaagalwa, mwenna mutandise okubeera nga musisinkana emikwano emiggya egyo gye mwesanga nga muli bumu, era nga mwesanga nga muviira ddala mu kika kye kimu eky'omwoyo. Mu ngeri eno kino kibasoboseza okusobola okubeera nga mutandika okugabana ensomesa n'endaba empya mu bulamu bwammwe. Ekikula kyammwe ekijja ne kyeyongera okubeera nga kirabisibwa eri ensi yammwe, era n'ensi n'eyongera okubeera nga eyakaayakana. Mu ngeri eno abaagalwa, kino kiba kireeta eddaala, kiba kibaleetera eddaala eryo eribayamba okusobola kiba kibaleetera eddaala eribayamba oba eribaleetera embeera ebazza emabega. Mu ngeri eno oluusi ne kibaleetera n'endwadde ezo ze mutategeera. Abaagalwa, enkonge buli kiseera ziteekebwa eri amakubo gammwe. Ebuwonvu n'obuggo byonna bijja eri ensi yammwe, musobole okubeera nga musenvula. Abaagalwa, kyekyo kye kiruubirirwa kyammwe kye muyina, era nga kye kirabo kyammwe kye muyina ng'abaana b'abantu. Abaagalwa, temukyali mu nkola zokka ez'okusirika ze mulina okubeera nga mukozesa, nedda. Naye kati Mutandise okubeera nga mwesolosa mu mpulira eyo ebagatta ey'obumu, ey'egganda eryawamu, erikola ekitangaala kyammwe mwenna ng'ebitonde ebitudde ku sseŋŋendo eno. Mu ngeri eno y'ensonga lwaki muwuliriza empulira eya mbwavu lunkupe, eya void mu Lunyanyimbe, oba empulira ey'okubeera nga oliŋŋanga kyo obeera nga alina ky'afiiriddwa, oba empulira etali ya ddala mu bulamu bwammwe. Abagalwa, tuyagala tubakakase, tuyagala tubakakase nti nakyo kiri bumu ku nkyukakyuka ezirina okubeera nga zitambula eri ensi yammwe mu mayimusibwa ge mulimu. Abaagalwa, ebiro bino bigenda kubeera nga bidduka ku sipiidi eya yiriyiri, era mufune enkyukakyuka ezo ze mwetaaga, naye zirina okubeera nga ziyita mu mbeera ey'akavuyo. Mu ngeri eno tukola kyonna ekisoboka okulaba nga tubaweereza amayengo amatukuvu ago agatuddemu ensigo ey'abulamu ey'obutonzi obw'ekitangaala eri emibiri gyammwe, musobole okubeera nga gabayambako, era nga tubaweereza engeri omubiri gwammwe we gusobola okubeera nga guyingiza amayengo ago. Mu kukola kino kigenda kubayamba okusobola okubeera nga mwanguwa mu lugendo lwammwe, era n'abo abatandika basobole okubeera nga batambulira mu lufungo olwo olunaabayamba okusobola okubeera nga bava ku mutendera ogumu okudda ku mutendera ogw'ekikula kyabwe omuggya. Abaagalwa, buli kadde buli w'oyimusa entegeera yo oba ne weesolosa mu mayengo ag'emitendera egya waggulu mu myaliriro egya waggulu, kino kiba kiyamba okubeera nga kikulaakulanya ekikula kyo mu ngeri ezimu oba endala, okuviira ddala ku mubiri gwo, mu mpulirayo, mu mmeeme yo. Muno ng'Abaganda bwe mumanyi nga obwa ssekiriba kya ttaka obukola omubiri gwammwe, obwa mukasa obukola empulira zammwe, mu Luzungu bwe muyita emotion body, n'obwa musoke obukola ebirowoozo byammwe, mu Luzungu bwe muyita etheric body. Abaagalwa, amayengo gano geeyongera okubeera nga geesolosa ebuziba eri ekikula kyammwe. Mu ngeri eno ne gajjamu ebyo byonna ebitasaanidde, oba amayengo gonna aga wansi ago agabadde gabakwatidde mu nsi eza wansi. Abaagalwa, mu biseera ebingi amayengo gano galekawo ebipaapi eri ensi yammwe ey'obwamusoke n'ey'obwamukasa, era kino muzze mukitambuliramu mu migigi gyammwe egy'emabega egy'obujjajja bwammwe bwe muzze mubbulukikira mu mibiri egy'enjawulo nga muli ku sseŋŋendo gye muliko. Abaagalwa, amayengo ago g'amaanyi nnyo nnyini ddala, era nga gano amayengo gabakosezza nnyo nnyini ddala okuviira ddala we mwagagatta mu nsi yammwe, ne gakulaakulanya amayengo g'ekitangaala, amayengo g'ekizikiza oba ekitambo kyammwe, ago agazze nga gabakwatira mu nsi eza wansi, era ne galeeta obulumi n'okubonaabona okutenkanika eri ensi yammwe. Abaagalwa, amayengo gano gakuumiddwa mu nsi yammwe, era mu ngeri eno amayengo gano ge gabakuumidde mu nsi yammwe okubeera nga temufuna bulamu obwo bwe mwetaaga, obulamu obutuddemu embeera etaliimu ndwadde zonna, obulamu obw'amaanyi, era obulamu obubayamba okusobola okubeera nga mubeera n'emibiri egyo emirungi, omuyiika, amaanyi n'enkolagana enkolagana ez'enjawulo ezibayamba mu bulamu bwammwe. Okusobola okubeera nga tukuyamba Okusobola okubeera nga tukuyamba okusobola okubeera nga tukuyamba n'okukukuumira mu mu kukuumira wamu mu lufungo lw'olugendo lwo omwagalwa, omwoyo wo omutukuvu buli kiseera aba abeera akuteeka mu kaseera mu kaseera mu kaseera ak'okusirika n'okubeera nga ofumiitiriza akaseera ako ke muyita mwa bwavu lunkupe osobole okubeera nga ofumiitiriza ku bulamu bwo era ojjukire kiki kye wajja okubeera ng'okola. Omwagalwa, enkola zino muzze muzikola okusobola okubeera nga mugattagana wamu n'amayengo n'amayengo ag'obwassewaswa ge muyita phantom belt mu lunyanyimbe, ago agabayamba okusobola okubeera nga mufuna enkola n'endaba z'ebintu empya ezo eziri bumu wamu n'amayengo ag'omwoyo wammwe oba omulongo wammwe. Abagalwa, sseŋŋendo yammwe Natimba ebadde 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 ekendeera mu ntambula yaazo mu ntambula yaayo era nga ebadde esikibwa mu bwa mu, mu magnetic field yaayo okusobola okubeera ng'ekkakkana mu ntambula era mu budde bwe bumu n'amayengo ga sseŋŋendo na ttimba ate nago ne geeyongera okubeera nga gakulaakulana. Buli kitonde ekitudde ku sseŋŋendo na ttimba kikosebwa ku nkyukakyuka ezigenda mu maaso era buli, mu, buli kitonde kyonna ekimutuddeko kiwulira enkyukakyuka zino. Buli kinnoomu ku mmwe mugezaako okubeera nga mubeera bumu wamu n'amayengo gano amaggya musobole okubeera nga mubeera bumu wamu ne maama wammwe Nattimba, kubanga mwenna mutandise okubeera nga mulaba nti amayengo aga wansi amakadde temukyasobola kubeera nga mugagumiikiriza. Mu ngeri eno, Sseŋŋendo Maama Nattimba yeeyongedde okubeera nga atambula mu ngeri mu ngeri mu ngeri mu ngeri y'akasoobo. Kino kibaddewo ku lwe ku lw'omwe ku lwe omwezi omwezi ogwo ogutudde ku sseŋŋendo yammwe gutandise gwatandika okubeera nga guteeka akazito eri sseŋŋendo. Kino kyayamba sseŋŋendo okubeera nga tetambula ku sipiidi gy'ebadde etambulirako okumala akaseera akawanvu. Abaagalwa, emyaka egiyise egiri mu millions, sseŋŋendo yammwe Nattimba yatandika okubeera ng'esikibwa ejjengo lino ery'omwezi gwammwe okusobola okubeera nga yeetegekera ama yeetegekera amakyusa n'amayimusibwa n'amagimusibwa ge eri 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 mmwe mwenna abajja okubeera nga okubeera nga abalazi b'ekkubo era era namuziga y'obubaka obw'ekitangaala kye kye bulina okubeera nga butambulirako bwe muyita world servers. Abaagalwa, mukulaakulanye okusinga kye tubadde tusuubira era mu ngeri eno musobodde okubeera nga mwesolosa mu mayengo ag'emitendera egya waggulu. Mu ngeri eno mutandise okubeera nga mulinnya mu mubiri ogw'obwamusoke ogwa maama Nattimba, mu ngeri eno ne muyamba okusobola okubeera nga muleeta amayengo ago mu ye ate ne mu ne mumuyambako mu kweyubula kwe nga kwe mu kweyubula kwe kwe yeetaaga. Abaagalwa, nammwe mu ngeri y'emu ensi yammwe yeeyongedde okubeera ng'ekyuka mu ngeri eya waggulu. Abaagalwa, kino kino kiviira ddala kino kireese enkyukakyuka okuviira ddala mu birowoozo byammwe. Ebirowoozo ebimu bye mwali mumanyi ng'amazima okusobola okubeera nga mufuna amakubo amaggya ge mulina okubeera nga muyisaamu obulamu bwammwe n'okusobola okubeera nga mufuna ekikula eky'obuntu bulamu ekiggya n'ebyo ebikadde ne byeyongera okubeera nga binaabuuka okuva eri ensi yammwe. Abaagalwa, Omuwundwa ogw'ensi empya gweyongedde okubeera nga guzaalibwa. Y'ensonga lwaki temutegeera bulungi kiki kiddako eri obulamu bwammwe. Era mu ngeri eno kikuleetera ebirowoozo eby'okwewuunya. Naye kye kiseera okusobola okubeera nga mulinnya mu muwondwa guno omuggya, osobole okubeera ng'obeera bumu wamu wamu nagwo. Abaagalwa, kino kye muli okukola era nga kye muli. Abalwanyi bange abaagalwa, nnyongera okubeera nga njogera eri mmwe, mukkakkane, mweggyeemu ebyo byonna ebibazitooweredde, era mukkirize mutambule wamu n'amayengo ago agaliwo. Abaagalwa, tubasaba tubategeeze nti olufungo luno olw'okukula terukoma. Ye olufungo luno terukoma, era mu butakoma temugenda kuddamu kubeera nga mukkirizibwa okubeera ku mutendera ogumu. Mutalagire ku mutendera ogumu okumala ebbanga eddene nga we muzze mukikola mu kaseera kano ke mubadde nga muli ku sseŋŋendo eno. Abaagalwa, obudde n'enkola ez'amakyusa zeeyongedde okubeera nga nazo zikyuka. Ennimi zammwe nazo zitandise okubeera nga zikyuka. Ebirowoozo byammwe nabyo bitandise okubeera nga bikyuka. Ebifo byammwe mu bwongo bwammwe ebikadde, ebyo bye muzze mukozesa okumala ebbanga ddene emabega, nabyo bitandise okubeera nga bikyusibwa, era nga kigenda kubeera nga kibeera kizibu nnyo okubeera nga mubikozesa. Abaagalwa, eno y'entandikwa eya buli kintu kyonna ekyo kye muzze mugambibwa okumala ebbanga eddene. Era y'ensonga lwaki ebirooto bye mubeera mufunye eby'emabega bye mwali muyina bitandise okubeera nga binaabuuka, nga tebikyasobola kubeera nga bikwatira oba nga biwanirirwa eri ensi yammwe. Amayengo ag'emitendera egya waggulu gatandise okubeera nga gabugaana obwongo bwammwe, era n'emmeeme yammwe entukuvu yeeyongedde okubeera ng'eteekebwako. Abaagalwa, mu ngeri emu muyina okubeera nga muyiga endowooza empya enaabayamba okusobola okubeera nga mufuna amakubo amaggya ag'ensi yammwe. Abaagalwa, ebijjukizo eby'ensigo eyabulamu ey'obubaka obuggya n'omuwundwa ogwo ogunaateekawo ettaffaali ettukuvu eryo eritondebwa okuviira ddala mu kibalo ekitukuvu ekyakakuniza eky'obutonzi ekimanyikiddwa nga the sacred geometric patterns, kigenda kutandika okubeera nga bigenda kubeera nga bitandika okubeera nga bijja eri entegeera yammwe. Mu ngeri eno mutandike okubeera nga mufumiitiriza ku buli kintu kyonna nga mukozesa akafaano ak'entegeera yammwe ey'omunda. Abaagalwa, mu biseera ebimu bino biwulikika nga abatasobola kubeera nga mubitegeera, era ebiseera ebisinga si kyangu kubeera nga tuyogera ebigambo ebyangu ebinaabasoboseza okusobola okubeera nga mutegeera ekyo kye musobola okubeera nga mutegeera, kubanga muzze mutambulira mu kakunizo ak'ensi akakadde era ng'ako ke mumanyi. Abaagalwa, buli we munaagenda okubeera nga musenvula mu lugendo lwammwe, mujja kwesanga nga temujja kwetaagisa bigambo mu bulamu bwammwe, naye buli kirowoozo kyonna kigenda kubeera nga kisikibwa abalala bonna, musobole okubeera nga mutegeera abo bonna bye balowooza, abo bonna ababeetoolodde. Abaagalwa, mpola mpola mujja kgenda nga muyiga, mujja kgenda nga mutegeera nti temujja kubeera nga mwetaagisa bigambo. Mu ngeri eno mujja kubeera nga mutegeera abalala nga mukozesa birowoozo byammwe. Mu ngeri eno tekijja kubeera nga kyangu kubeera nga mulimbibwa, kubanga buli kinnoomu ku mmwe mujja kubeera nga musoma birowoozo by'abalala. Abaagalwa, mu ngeri eno mujja kubeera nga muyogera amazima gammwe okuviira ddala ku nsi yammwe ey'omwoyo, era kiba kitegeeza nti mujja kubeera nga temukyazannya omuzannyo ogw'ettumba oba ogw'ekitambo ekyo kye muzze mutambuliramu okumala ebbanga eddene ery'emabega. Mpola mpola mugenda mutonda amayengo gano agatuukiridde mu nsi yammwe ey'obwamukasa, era n'okubeera nga muyonge mu nsi yammwe manya ey'obwamusoke, nga mugenda muyongera okufuna entegeera gye mwetaaga n'okubeera nga mubeera bakakkamu eri ensi yammwe. Abaagalwa, empulira eno ebiseera ebimu ebawuliza mu ngeri nti mujja kubeera nga mulumbibwa ekintu ekitali kituufu. Empulira eyo yeetaagisa eri ggwe era nga ya ddala, naye ejja kubeera nga tekyabaweereza, kubanga ebyo ebibaweereza bigenda kubeera nga bibaweereza ku olw'obulungi bwammwe obusukkulumu. Era engeri we muzze mutambula n'emigugu gyammwe emikadde, muzze mumanyiira emigugu egyo emikadde okubeera nga mukaalakaala nagyo okuva mu bulamu obumu okudda mu bulamu obulala, naye kano ke kaseera okusobola okubeera nga mugisuula. Abaagalwa, kano ke kaseera k'okwejjamu ebyo byonna by'ozze otambula nabyo, osobole okubeera nga otuukiridde mu butuukirivu bwo, osobole okubeera nga olinnya mu kitangaala kye ekitukuvu, kisobole okubeera nga kiyambala bunyama eri ensi yo ey'omubiri. Abaagalwa, mwakkirira mu nsi eno entukuvu, mubiri gwammwe omutukuvu ogwo ogwali gutuukiridde, musobole okubeera nga mukyuka mudde mu mubiri omutukuvu ogw'ennanga, the divine crystalline body, ogwo gwe mwatonda okuviira ddala mu mutima gwammwe omutukuvu oba emmeeme yammwe entukuvu eya maama taata Katonda. Mu ngeri eno abaagalwa, tubasaba mutukkirize tusobole okubeera nga tubabuulira kiki ekyaliwo mu bwessedde bw'emwaka gye muzze mutambuliramu, era ne ki ekiriwo kati. Abaagalwa, tubasaba muteebereze omuntu omuwuzi, oyo omuwuzi ayagala okubeera nga akkirira wansi w'ennyanja oba ssemayanja. Mu ngeri eno omuwuzi ono abeerako n'ekintu ekimukwatidde waggulu, era okusobola okubeera nga kino ekiba kimukwatidde waggulu ky'aba ayambadde buli kiseera kye kimuteeka mu nsi eya waggulu, paka nga ataddeko ne yeggyako embeera eyo ebadde emukwatidde waggulu, naye ne yeetekako olubengo oba ejjinja eryo erimusoboseza okusobola okubeera nga akkirira n'atandika okubeera nga atambulira wansi w'ennyanja oba ssemayanja eno. Abaagalwa, yeeno engeri gye mwakkirira ne mutambulira wansi w'ekinnya eky'obutonzi. Mu ngeri y'emu, y'engeri y'emu nammwe emyoyo gyammwe we gyasalawo. Abaagalwa, mwasalawo okubeera nga mukka mu nsi ezitowa ey'emibiri. Ye kino mwakikola musobole okubeera nga mukkirira mu nsi ey'omubiri, naye ate mwakkirira mu nsi ey'ekizikiza ekutte ennyo okusinga ne we twali okusinga nga bwe twali tukitegese mu butonzi. Abaagalwa, kino kibaleetedde obuzibu bungi nnyo nnyini ddala mu nsi yammwe buli kiseera ne mubeera nga mutambulira mu kakunizo ako ak'ekizikiza buli kiseera, ne kibaleetera obuzibu okusobola okubeera nga mweggyako olubengo olwo oba ejjinja eryo, musobole okubeera nga mudda mu mitendera egy'ensi eza waggulu. Abaagalwa, kano ke kaseera k'okweggyako amayinja ago, ke kaseera ak'okweggyako ebyeyubulo ebyo ebizitowa bye muzze mutambula nabyo mu nsi yammwe ey'amazzi amatabangufu, ey'obwamukoka. Ensi eyo etuddemu ekirooto eky'emyaliiro egya wansi. Mwekkiriza abaagalwa, mweggyeko ebiyubulo ebyo eby'obulamu bwammwe obukadde. Olubengo olwo oluzze lubakwatira mu nsi eya wansi. Mwekkirize mweyubule abaagalwa, mwekkirize, mwekkirize mweggyeko olubengo olwo. Musobola okukikola abaagalwa, musobola okulinnya ne mudda mu myaliiro egyo emitegeke egy'ensi eya waggulu. Abaagalwa, mumanyi bulungi nti musobodde okubeera nga mutuuka ku myaliriro gino, era musobodde okubeera nga mukwasizaako maama wammwe Nattimba mu ngeri gye tubadde tutasuubira, era nga ne maama wammwe yeeyongedde okubeera nga alinnya mu myaliriro egy'emitendera egy'ensi eza waggulu. Abaagalwa, kino kyetaagisibwa nnyo, era nga kye kimu ekyabaleeta wano mwenna, okusobola okubeera nga muyambako ku baganda bammwe, n'okusobola okubeera nga mu n'okusobola okubeera nga mubeera ensulo ey'ekitangaala kino kyeyongera okubeera nga kikula eri ensi yammwe. Mu ngeri eno mutandike okubeera nga mubimba, musobole okubeera nga muyimusa entegeera ey'awamu, n'okusobola okubeera nga mwerula olutuula olwa zaabu obwamusoke bweyongera okubeera nga luzimbagatana n'okutondebwa eri maama wammwe Nattimba, era asobole okubeera nga adda mu ntebe ye entukuvu eyo ey'omweyubulo mu nsi ey'omwoyo. Abaagalwa, tubayozaayoza, tubayozaayoza mwenna, era nga tubasaba muleme kubeera nga mwekwatira eri amakubo gonna amakadde, muleme kukwatibwa eri ebyo byonna ebigereesebwa, ebyo bye muyita eby'omulembe omutebi, ebyo ebibaleetera oba bye mwasoma mu bitabo ebiyina endaba enfunda. Tusaba muleme kugula eri ebyo, tusaba muleme kubeera bumu wamu n'amaanyi ago ag'abantu abawabweru. Mukozese essenga w'omutima gwammwe, mukozese essenga w'omutima gwammwe, mukozese essenga w'omutima gwammwe. Tetumanyi we tusobola kubeera nga tukkaatiriza nsonga eno, musobole okubeera nga mugitegeera. Mukozese essenga w'omutima gwammwe abaagalwa. Mpola mpola, mpola mpola, we munaakikola amazima gammwe gajja kubeera nga gakka eri ensi yammwe, musobole okubeera nga mufuna enzikiriza ezo empya ezitondebwa okuviira ddala mu nsigo eyo ey'obwakitindira ey'amazima etudde ku nnamuziga y'omutima gwammwe, si wabweru. Era kibasoboseze okusobola okubeera nga mutindirwa enkola n'amakubo amajja mu nsi yammwe. Abaagalwa, we mutunuulira emabega musobola okubeera nga mulaba nti amazima gammwe n'amagezi gammwe gakyuse nnyo nnyini ddala, gakyuse nnyo okusinga we mubadde musuubira. Ne bwe mubeera nga mukozesezza emyaka 5 emabega oba omwaka gumu emabega, temulaba nti waliwo enkyukakyuka nnene nnyo mu ntegeera yammwe. Abaagalwa, mu ngeri eno mubeere n'okutegeera n'okumanya olwaleero, mweggyemu okubuusabuusa kwonna okw'enkyukakyuka okugenda mu maaso. Muteeke essira eri ensi yammwe ey'omu maaso. Y'ensonga lwaki muyina empulira ezo ez'obutamanya kiki kigenda mu maaso. Abaagalwa, muli mu kaseera ak'okukyukakyuka, okukyukakyuka kw'emubiri gwammwe ekwabwe kyefuula shape shifting. Muli mu kaseera kano aka okweyubula kwammwe nakyefuula mu mubiri gyammwe, musobole okubeera nga mufuna ensi empya eya ddala. Abaagalwa, muli mu kirooto, ekirooto ekyeyongedde okubeera nga kidduka ku sipiidi eya yiriyiri. Kino kibasoboseza okusobola okubeera nga mutereeza ebyemabega byammwe. Era amayengo gammwe gasobole okubeera nga gagattaganya mweggyemu. Abaagalwa, y'ensonga lwaki mulaba nti ebintu ebisinga obungi bitandise okubeera nga biyozebwa n'okunaabuulwa. W'obeera ng'okkiriza bisobole okubeera nga bikyusibwa. Okitegera? W'onakkiriza bisobole okubeera nga bikyusibwa, bigenda kubeera nga bikyusibwa. Naye w'otakkirize era tebigenda kubeera nga bikyusibwa. Abaagalwa, y'ensonga lwaki ebiseera ebimu weesanga nga tokyasobola kubeera ng'ofuga nsi yo. Abaagalwa, kano kaseera ak'okukkiriza, ak'okukkiriza enkyukakyuka, si kubeera nga osigala mu nsi eyo ey'okubeera nga owagamidde mu kukula kumu, ey'obutalavu mu nsi yo ey'omunda. Ke kaseera ak'okukivaamu. Abaagalwa, yemmwe muzze muyaayaana okumala ebbanga ddene okusobola okubeera nga mufuna enkyukakyuka zino. Era nga kano ke kaseera ak'okusobola okubeera ng'ogattaganya wamu n'omwoyo wo, osobole okubeera nga weggyamu ekkomo eryo erikuteebwa mu mubiri gwo. Abaagalwa, buli kiseera muzuukuke eri essanyu lyammwe, mu kiseera muzuukuke eri essuubi lyammwe eri obwannaggwano. Mujjukire buli kaseera okusobola okubeera nga muyanjuluza obutuukirivu bwammwe, era mubeere ekirabo ekyo eky'ebirungi ebyeyongera okubeera nga bikka eri ensi yammwe, n'okusobola okubeera nga mweggyamu ebyeyubulo byonna ebikadde eby'ensi yammwe eya wansi, ebyo ebizze bizaalibwa mu bulamu bwammwe obw'emabega. Abaagalwa, musigalire mu nkola eyakakati. Ye abaagalwa, mukole ekyo, muteeke essira ku ebyo byonna ebigenda mu kadde akakakati, mu maanyi agakakati. Buli kirowoozo kyammwe, buli kigenda mu maaso, abaagalwa, kigatta ettaffaali ddene. Amagezi gammwe amajja gateeka ettaffaali ddene. Endaba yammwe empya egatta ettaffaali ddene. N'endaba yammwe ey'ebintu n'ebibala byammwe oba n'obusobozi bwammwe obujja bigatta ettaffaali ddene ku nsi. Ku mweyubula gwe muliko, ku kweyubula kwe muliko n'enkulaakulana gye muliko. Abaagalwa, mu kino tubasaba mubeere baggufu okusobola okubeera nga mufuna. Mufune endaba empya, mufune amayengo amajja ag'emitendera egya waggulu, ago aganaabayamba okusobola okubeera nga ganaabuula ebyo byonna eby'obukunizo eby'obukadde eby'obulamu bwammwe obukadde bwe muzze mutambuliramu mu mizimu gyammwe enkumu gye muzze mutambuliramu. Abaagalwa, temusobola kulemerwa, temusobola kulemerwa okuggyako nga mwekka yemmwe mwekwatidde mu nsi ey'emabega, yemmwe mubeera mwetondodde ensi eyo ebaleetera embeera etali yaabwe etengeredde mu mayengo ago ag'enzikiza. Tubayozaayoza, mukkirize ebirabo byammwe ebyo bye tubawa, mukkirize mubeere mu butukuvu bwammwe, era muyakaayakane ekitangaala eky'obubaka obujja. Mutambulire mu magezi gammwe amajja ago ageeyongera okubeera nga gakulaakulana eri ensi yammwe. Abaagalwa, tubasaba muleme kubeera nga mulimbibwalimbibwa n'okusikibwa akakunyeza ako akakadde. Tubasaba muleme kubeera nga musikibwa, naye mukkirize mmwe kennyini musobole okubeera nga mweyubula okuva eri omubiri gyammwe gye mubadde mutambuliramu ate mufune emibiri egy'ennanga egy'omuntu egy'ensi eya kibirizimu emanyikiddwa nga the spiritual humanity oba the light body kibirizimu, asobole okubeera nga akka eri ensi yammwe, era musobole okubeera nga gwe mubiri omujja gwe mulina okubeera nga mutambuliramu. Mukkirize mmwe kennyini abaagalwa, musobole okubeera nga mutambulira mu jjengo lino ery'amakyusa. Abaagalwa, mu ngeri eno we munaayambala omubiri guno, wajja kubeera nga tewakyaliwo kutiisa kwonna, mbeera yonna esobola okubeera ng'ebawangula. Muwulirize ekikoowe kyaffe ekitukuvu nga kyeyongera okubeera nga kikka eri ensi yammwe, nga kyeyongera okubeera nga kikka eri eggi lyammwe. Okwagala kweyongera okubeera nga kukka eri ensi yammwe, kubanga tubeetoolodde, tuli kumpi wamu nammwe. Abaagalwa, mugolere emikono gyammwe, mujja tukwatako era nga tujja kubaddamu. Era tuyagala tubategeeze nti temubeerangako mwekka era temulibeerako mwekka. Ndi Ssaalongo Namuzinda, atenderezebwa agulumizibwe oyo Kitaffe Tonda ne Maama Namugereka, abawanga obuwangwa mu buwangire bwabwo. Katonda atudde munda mu nze alamusa Katonda atudde munda mu ggwe. Akume.